Yes, bana Uganda bannange muri omuteeyo mwenna. Njagala okwebaza buli abadde nange mu kaseera kano akazibu ansabidde ngumiza mwenna esaala ezikoze. Nja kubeera mbaddressinga nga nkomyewo e Uganda. N'essaawa eno waliwo ekintu ekinnyula omutima. Nsazeewo ntandike. Bangi be ngenda okwaddressinga bannamawulire, ambasada wa Uganda, bangi ngenda kuba mboogerako mwenna mu mbeera bweti. Neka nsooke n'ekisajja kino munansonyiwa, sinze muntu atera okuddawo okuvvoola abantu. Neka ntandike n'ekisajja kikatoolu bwama. Katoolu bwama ekisookera ddala, nakula nkulaba nga taata wange ayagala nnyo emizannyo gyo nga ngiraba nga mmanyi oli musajja alina amagezi. Katoolu bwamozze ku TV n'oyogera mbu nakola stanti mbu bintu bya kisirusiru. Katoolu bwama olina okunneetondera, ndi mwana muvubuka muto asa alina okubeera nga mutabani wo. Tinandisuubidde nti waalinyuliddwa oba olina amagezi nga member of parliament. Ebigambo ebiva mu kamwa ko bikyafu nnyo, biswazaswaza eggwanga lyaffe. Sisobola nakusongamu nti member of parliament. Era abantu be Lubaga bwe muddamu ne muzza ekisajja ekyo n'obubi bwakyo n'amagezi gakyo amatono mu parliament, mugenda kuba muswazizza nnyo eggwanga lyaffe. Bisajja bitumalira obudde, tebirina ntegera. Twetaaga abaana bato mu parliament, abantu abasobola okwogera ebintu, abantu abategeera entegera y'abantu. Eggwanga lyaffe ly'eggwanga erisembayo obuto mu nsi yonna, lyetaaga abaana abato abatategeera ntegera ekisajja ne kibwagama n'obagamba nagenda mu parliament kulya buli. Omusajja n'agenda e Bulaaya omujjanjaba n'akomawo ku ssente y'omuwi w'omusolo ne yeewaana mbu baali baagala nze bansale ng'empuuta. Ffe nga Uganda batusala ng'empuuta, ng'omwavu bamusala ng'empuuta. Ye bw'obanga olina omukisa okusala ng'empuuta guba na mukisa. Abamu baffe ebirwadde n'ekisajja ne kidda ne kibeewaanyeeko ne museka. Bannayuganda tuzuukuke, guno omulembe gwa .com tuvemu ebyo ebisajja ebisirusiru. Sajja nekimira mu palasa yakola stanti bintu bya kisiru mbu talina biwundu talina damages. Mwami Katoolu bwama, okimanyi mbu mu kulumbibwa kwe nalumbibwa e Tafontaine minisika siri gavumenti yange mu VV baji yakutuse. Okimanyi mbu nno nina injuries ku mikono, waliwo nekibayita ina injuries ze sisina kwetottolera nze nakwesumulira kubanga ku magezi go nga member of parliament olwa tulina kyokoledde bantu be Lubaga, olonze omuntu ssekinnoomu. So sirina kweyambulira bulumi bwange bwe ndi ku mutima, naye ng'ate kimenya nnyo omutima. Olina bannayuganda bannaabaana bali eno babonaabona, n'ambasada we Uganda gw'olina okwogerako baamu ennyumba ennungi n'emmotoka ennungi. Bannayuganda bali eno nasanga omukazi ssenge ng'amusaze ng'abuuka ekikomere Tafontaine nga bamulumbye. Toyinza nakwogera ku ekyo, kale kisajja gwe oli kunze otambulirako gw'osinga okwagala attention. Tova ku TV gakulemye okugenda okwaddressinga ebizibu by'abantu be Lubaga. Oli kunze onsiriwalirako, kisajja gwe nze jja mu kamwa ko. Oli kisajja kikulu, oli TV, oyambala bubi, toyina magezi, byoyogera tebikufaanana, oswaze wamu, oswaze abantu be Lubaga okubanga baakulonda. Era Katoolu bwama olina okunneetondera, bintu bingi bibaawo. Radio eyamutta yali muntu omu. Miracles do happen, man. Nze sirina kyembegulako mbu obulakwa kuyiize. Nze guno omwaka oguwedde nze muyimbi abadde asinga okuba n'endongo, ne guno gwennyini ogulimu nnina endongo. Okitegeera, sirina nsonga lwaki mpulinga stanti. Gwe kisajja gw'ekikulu eyalemwa, abaana abato ba Madrat and Chico bazze babisudde ebyo ebisajja bidduse binoonya obusonda mwe byenyiga mu biguliddewo paliamenti mu bituteeseze. Kale ekisajja ekikulu bwe kityo ekitalina magezi mu bubi bwakyo ne mukita mbu kigende kitutegeerere. Tumanyi bulamu bw'abannayuganda banno bw'oteeka mu matigga. Tuli mu creating awareness y'okubeera nti omufirika to omufirika. Tuli mugezaako kukyusa mbeera eyo. Nze n'abantu abankuba nabasonyiwa. Osegeera njogera kuva ku mutima, nabasonyiwa. Naye ate tugezaako okumalawo embeera eyo. Omuntu nakubira n'essimu nga Davido ne Waire. Thank you Waire okuva e Kenya. Abantu nga Bobi Wine, abantu nga ba Eddie Kenzo, they are concerned. Be bavubuka abato be twetaaga, ne kino ekisajja ekikulu ne kiyimirira ku National TV, omunnamasaka enkyajja kuba mwannyinaze, naye bajjamu tematema, tiyajja kwogera. Bannaye bannayuganda mukendeeza ettima. Ebita ebisajja bwe bityo mukikeeza ne mukiwa ne rediyo kiyimirire, kikyalinga obwongo bwakyo n'abantu. Gwe Katoolu bwama bukyanga olumba abantu, nze ndi musajja ali intelligent neegendereza, siri buno obuvubuka bw'olumbalumba n'owangula n'otiisatiisa. Olutalo lw'ebigambo tojja kunsobola, nze ndi muwandiisi wa nnyimba, ndi poet. Tonneegendereza gwe kisajja gwe, nzija ne mukamwako toddangamu okungatta mwoyo kasasirowo, sikiranga ne nkuyisaamu maaso. Ekintu kye ndiko kya nnaku,
Na guwa ne mpuri lango bulamu bugenda kugwa o ne polisi ye guwanga nende kawo mweba na Uganda wa nangebe nandi suvi doku wanga munu nyuri lwako ati nula vechi saje chile mpari ya mechili ya ochole sobu siru siru wacho simanyi na vitabo biyacho webikoma simanyi na nyachi kiliza genda kutese za bantu ne katoru wa manjaga lotegele te guwanga lioli mkogele rabana batotu wakala nchuka chuka guwanga liyaba vubuka tu wakala bantu wa ine tegele yechi vubuka egenda mumaso mulembe kwa digital vamo yeyo siri waza wate rabantu beru bagamba kutiga mugenda kuswala nyo bemunaze kisajje kyo mu parliament gwe chikatoru wa maneto ndera bulijon kuwe chiti wacho no chisabulu de togenda kudda mu chifuna todanga mu kunga tamu obusirusiru bon nze sagala kuchafu ala sizanya na mbizi.